nga ndino mulungi Susan Makula Bugingo nga tetunakola kintu kirala kyonna kyonna kwate simu yo tuzimbe Pentagon onyiga *2*#*2*#, nolondako omutendera namba 2 gugamba pay merchant, notekamu merchant code eri M0 70, notekamu mwendo gw'ensimbi, notekamu reason. Reason olondako ku church oba HPMI oba Pentagon. Noweleza ku number 1, number 1 ebereka kasanti centers wa House of Prayer Ministries International olono samu piniyo. Ogo mutendera gumu. Osobola n'ogenda mu banka. Tulina account mu banka ez'enjawulo. Tulina mu Centenary, tulina mu Stanbic, tulina mu DFCU, tulina mu Bank of Africa ne Equity Bank. Osobola ogenda yo account eri manyaga House of Prayer Ministries International. Osobola n'okuzitwala ku church. Tuzimbe buli lunaku. Tulina target nti guno omwaka guno omusingi gulina okusimibwa. Yes. So, tetulina kuzikiza, tulina kuongera ku pick up buli lunaku. Amina, tebaza mukama. Nabadde wa mukisa ninawe nabadde ku mukolo ogumu. Netusanga nti ebitibwa Katonda nsonyo sagala byogeranga bwe simanyiwe bibeera. Oba Reverend Canon bwe bitibwa bwe bibeera wa Anglican Church. Nitusanga n'omukyala bakuli ya magazine bwe bityo. So twabasanze twade twavinge chat ne pastor nabo. Reverend nagamba pastor nagamba bwebale omulimu gwa mukama. Ogw'okuzimbira mukama mulungi nagamba fe nga abakristaayo tetulina giving up, giving up Uganda ejja kugwa, ejja kumenyeka. Ugandans need that church to stand strong. Namga tofaayo bakuvuma ebibiina okubeerawo kubanga obuweereza Katonda bya bulijjo, ekyo balina okuvuma. Then project gy'okuteeya okuzimbira mukama. Sagala abantu bakuteeke ku pressure nga sente tezinnawera. Nagamba kitwala ebbanga, project nnene. Naga ye yalaba impressions ze ekizimbe kye baagala zimba. Naga nze sikikiriza nti mwaka gumu yinza okubanga sente muzifunye oba myaka ebiri. Naga nze kimanyi oli ku pressure kubanga abantu boogera. N'amugamba naye Katonda omulimu yaguwadde gwe, not them. Oh yes, that na makes a lot so, of sense and so such a profound disappointing Katonda sibali. Oh my God, namugamba kusaba to papa, the statement is so baleke boogere paka omulimu gwa mukama nga ogukoze bwe gunaayimirira Katonda ajja kuba amaze obasirisa. Yeah. Nti ebigambo byabadde bizaamu amaanyi, wandigambye nti oba omulokole yandibyogedde n'omulokole, naye era yamugambye ffe nga abooluganda mu Kristo. Nti abantu abasinga balowooza nti bw'ogamba nti mulokole munnange oba ki munnange bwe bityo, no. Christianity as a body bwe tulekeraawo okubanga tulowooza nti tweyinamu entalo, bwe tulekeraawo okulowooza nti tuli kimu before him as Christians, kubanga ffenna tuyitibwa Christians, era omulimu ogukolebwa gwa Katonda. Yeah. Then ezentalo bwe zivaamu kyangu okusitula omulimu gwa mukama. Oh yeah. Kubanga ye atunide bigger picture, nagamba we as Christians bwe tutayimirire muguno omulembe gula, nagamba obaolaba bakuvuma kyekikulaga nti omulembe guli rotten. We need to stand. Wow, it's so profound. Webale kuyimirira era nywera balina okuvuma. Yamwe kasito bango ina anointing kubulamu bwo balina okuvuma. Naye guma. So tebaza mukama nti buli lunaku omanyi oyinza okuba oliawo ngaolowooza olowooza nti abantu bamanyi olowooza nti Katonda abali waggulu tebaggwamu kwamaanyi, ne Elijja yaggwamu kwamaanyi, neyeekweka n'okwekweka. Naye Katonda bw'afunayo omuntu n'akuzaamu amaanyi akozesa abantu be. Era nakirabye pasita naga waawo, namugamba I'm so humbled and I'm so encouraged. Namugamba ebyo tebikumenya, don't give up, tumanyi okola mulimu gwa mukama. Such a profound statement. Twebaza Katonda. So, tulinayo abantu ngaabo who will give encouragement. Yes. Nasanga ne sister omu baba sister sicho abanani. Etwali ku mukolo gwa Honorable Nakiwala ogwa anniversary. Nanga makula we bali kuweereza gwanga bakuvumye, naye nange waliwo entukawo ne ngamba mukazi munnange. Nagamba naye nkwagalako kimu we bali kuyimirira, tulina oyimirira. Omulembe Katonda gw'abaatu wadde. Tekitegeeza nti Stani ayagala ate tugubeeremu. Stani alina okulwana. Naga Stani alina okulwana, olina oyimirira ng'omukazi, olina oyimirira ng'omuweereza. Naga kati gulo zaffe nti tetulina bana bizibu. Naffe tuba n'ebizibu. Lwaba kati mwe muli mawulire. Ffe tetuli mawulire, temumanya. Naye yimiriranga mukazi munnange, ate yimiriranga muweereza munnange.
Naye na singa buli omu yali mawulire nga buli omu singa abamu bamenye kabuliro naku nga tabasola dokulaga face webat so abantu bebaza abazamu abatuzamu amanyi abatusabira twebazamu kama Katonda abami tubalemedde koba ne tuba ekyo kyekiraga ntubalemera ku abami tetwaga abami weba abami weba menyeka ensemenyeka sio nemenyeka yes. Sero jalabe naku zino, bazimbia nye chintu cha wakazi. Vaku chine choku, encouraging wakazi okola bichiwe bitu. Na iwa luoba na abata niso gamba wakazi nti. Baberenga basajja. You are independent. You are independent. You can live Neda. Alone. A man is not important. Mm-mm. That Neda. Is crap. Ensi yonaka start nata niko competing nga bami na bachala uzibuge nda kuja. So tuina kole da wamu, na ya bachala tuwa galaba miba feba tusingeko. Tuwa galamu tusingeko, tuberenga... temutulaba atenga threat kwanga tunaba olusinga mutusinga temugenda beda insecure temugenda temujja tutia yensonga lachi katubalemeddeko yensonga lachi tulabenti no mutusinga mutusolo wako mubulichimu era tukirizanti atase mu bobi ati eliyo mukaze eliyo mukaze aliyo mugamba sha batusolo bako batya basajja it's god given it's god given yes yes tuogera kubami ebimu ebitulaga anti katuli basajja ewaluwe chintu chibaito okuva Okuva. Katunda ya gamba Ibrahimu ave. Okuva okwo chekutegeza physically ve wamwe. Emotionally ve wamwe. Financially ve wamwe. Ngo musajja. Birimu aspects nyingi. Financial ituwa galowele chwa chogira kema biga. Ntitata o sigo depending. Ila kuwa dasobolo kuyamba. Senteze. Emotionally nti bobono nya emotional strength and stability. Togenda depending ila kumama o. Yeah. Togenda depending ila kutatao. Kati oyino yimira no gamba nze ne Katonda wange. Enkoko bwebe etandise okukula. Mama waya jibojja. Sinti tajagala. Egende tandiko okwebojjera. It sounds mean. Nyinga tiche kitu. Na yati waluwe ebironge enkoko ebikobwa nabwayo nga buli kijja erwana nacho. Na yetu kakati nebubojja. Kati nga bugende butandika okulya okwebojjera bukuze. Era kizibu okusanga ng'enkoko etandika okubojjera akakoko ako ensiringanyika lye yenjala ekalume yejirume. Ekikolera buli obuto kasita butandika okukula ne kajja kabojjere waabojjera. Agamba gunsemera yeri. Ebojja omwana waye aveewo. Ebere jigamba wano wa premier. Kati eno territory yange. So tu encouraging abazadde abale abalenzi mubate mubaleke bagende bayiga okubojja tulina batera ku myaka emeka abamu abasomye nze ndozo mwana wa Mala University mute kubanga ababasoma baba bakyali nnyo mikono gya abazadde basasulira buli kimu ne university mute waliwo mwana ngomulaba tasomye na yenga atandise okwekolera releasing emiaka jone jiyo kuwasa ejyo kuwasa omulenzi yandi wade 22 and above 22. Ne 22 18 yo ino kubanga omuyigirizo okukola bwabata somye ngo gamba ntife wetubera tetusomye tewali bya kusoma ne bobo ina sente gendo omwongere ko muwe okuyiga ekyo mutwe omekyo mikono a skill obenga muwadde entandikwa Naye bw'olaba ng'obulamu bwe kati asobola ky'osobola omutandikira edda bazadde ku ttaka baatekangako ennyumba z'abaana kati okitegeeza omwawudde okuva mu nnyumba yo oyo akuze bw'omwawula okuva mu nnyumba yo ku ttaka ly'omuweeka ekitundu kye kyalimako ng'atunda atandika okubeera independent ng'ali wuwo nti ettaka eryo ly'olina ogamba lyabwe balisikira naye ate beetaaga batandika oddifunamu nga okyali mulamu Olabe na engeri jibali dukanya. Engeri jibali dukanya. Buli omu sali leke chitundu. Alime for business. Okay. Alime kono mwogo we. Obona alima kwa matoke geo. Narundi lako vichi. Chona chono mugambe kati mkusali de chitundu eche wano. Bonaba no batuza no wagamba kati chitundu eche kufa wane wano. Chagundi. Ngoli mulamu edame lino dunji. Nedi le tentalo. Kubanga luwa abe guanyi zebintu yonga naba nabo tebalimu. Na yengo olimula munze, nine chintu chenala wake wafe, dadi ya fabuli omu ya mua. Taka lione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 lion
avuddewo nateka mu bapangisa naye nga amuwadde entandikwa nti okuze kativa mu nyumba itakalyo.
gendo okolozimbe ko obera so nga batankida ogendo labanga bavudde wataddemu abapangisa bataddembwe bati abalala ensibwe balemye ate ne badda kuchi kutaka le baba wa ninge taka bonna bonna party ze yabawa essaawa zino abamu tesobola vamu kyapa kisala mulina okwegatta mulitunde tosobola kutunda ya kigenderera what ya kigenderera Teria inataka lya sola salamu mulanzi bali kirizo ditunda because mbaina obunene bwetaka bwe bakirizo okutunda kubatandikira so baina kwegata either babiri ni batunda kati oba lilekeke nsibwe likubo olida like yabatera wonti eyo no bwogendo tye banane bigana oina wosobola okugwa kati kye yabalekera era bamutu kirabye bavudde mu bulamu bw'enseeno abaana baabwe ate be bataddeko abapangisa oba bo we batandikidde obulamu yoyo omuzadde omulungi gwe boogerako mu Bayibuli so kati yalekera n'abazzukulu ebyobusika kati nti abazzukulu mbalabye nti kyebando twagikuliramu naye ettaka lyonna lyonna lijjudde kati infact abasinga abazzukulu sina baana bazzukulu baliko nabo tebalina we batunda beetaaga beegatte batunde abazzukulu abakikola bakigendedde okupreserving ettaka eryo simanyi kati ate naatukola fenna ekizibu bonna bonna yabawa ettaka ekyapa ne kibamanya ga mami bonna tekuli ayina ndagaano nti abawadde kati ayine mami tasobola tunda kubanga abaana olwedde kwebali naye n'abaana tebasobola tunda kubanga teriri mannya gaabwe yakola akakodyo nga kanene kati liryawo kati mami naye ekyapa agamba agenda kiteeka mannya g'abaana bonna kati abaana bonna abamu tebakwatagana kyekisesa kitegeeza okutunda era nakugenda kuba kuzibu kuzibu nnyo mpozi nga baneekwata babiri so naye nakirabako ng'abaana babawadde balamu ne batandika obulamu teri mwana yayagaliza taata afe bafune olwedde baali ng'abawadde so okufa kwe kwabaluma n'obbaluma aluwa abaana abaagala ogende ettaka ddene obwavu bubaluma owoza ettaka lyabwe njukiza ba yali mmovi manyi buno bumimu obutambula olabako katundu tundu omuzeeyi yali ng'ali ku ndiri ng'anaatera okukutuka okufa naye nga waliwo oli mukyala we abaana n'abazzukulu bonna bana nga baliawo balinze bali bati balinze omanyi attention then n'alaga nti afudde ha pate yali awo buli omu ng'ajaganya ajaganya n'amala n'atuula ekibasanyusa olina ebintu byogaanidde baali bamanyi nti fena tufunye omulembe guli mulala mbe ogw'okuwa omuntu ng'ofudde osobola obbawa without any document eriwo n'omanya nti ngenda diprotectinga nga nkyali mulamu liri mannya gange naye kansoke buli omu mweshea nga benkana bonna tino bw'oviirawo mu nsi n'ekyalo kiba kimanyi abaana abo buli omu waayitira oya abajulizi babaawo naye buli lwogaba oyita family meeting n'obawa kati lwaki tugamba bwe kityo nti omwana omulenzi w'agenda akula emyaka nga gwolaba oba abamu oyinza osanga nga 16 ewaawe ku kyalo omwana aba akuze 16 muwe entandikwa waalimira waalundira nkyagala nnyo mu Western Uganda abazadde bakikola abaana babawa ettaka ne balunda omuzadde waba abadde alina mayiro y'ettaka n'amuwaayo kawo n'enteeze n'afuna waatandikira okulunda then bw'agenda ng'akula ne yeegulira eri oba eryo lyennyini balimuwa bwe batyo kati ekintu ekyo kiyambako abaana okukola oba okuyiga okumanaginga ebintu ng'osobola obba supervising so omwana oyo bw'akula mugobe beera ng'enkoko mugobe mubojjaveewo kubanga tagenda kukula ng'okyamuliisa ayina okuyiga okuyimirira yekka kati omusajja ebimu ebiraga nti kati ofuuse musajja weebojjera maama wo si yaakunonyeza engoye maama wo si yaakunonyeza emmere si yaakunonyeza kyeweetaaga ate totya omusajja totya bw'otya nti nno bannange kati bwenna agenda abazadde be basinga okutya omwana wange bw'anaava wano agenda kubeera atya omwana wange bw'anaava wano anaabeerawo ebyo naw maama wo ye waddembe era ninabe nabadde njogera nabe nebagaa ndowooza ku lunaku olwo ng'omwana nga ngamba nti kati agenze kutandika beera yekka nemugamba ekyokyokka ekyo kyokka kimpulira nga kinnumye omutwe kinnemesa n'okwebaka naye ng'ebirebyo bigenda kutuuka
Nimbira nabagambi nimanga kati chigenda bera chitya omwala gwana yagala aliba amwagala. That's scary. Ani anamulabirira. Bwalola nankubiranga manti mami ndi mulwadde oba nasirike yalowoze nti asobola biyekolera. Those are the things that drive us on our knees. Exactly. Of kamira noga amukama mwana wangu. Ndi yemuntu kwenelalikira bwisawe dagalo ino mujukiza. Katonda anamukuza ku level bera nti bwindwala. Ngenda wali neneguli edagala nendi mira nendi mala yo dozi oba netago ku stepping in ngali 33 kizibu kankunyumize ntinango omukuru weba nene echenuma nentandika dozi kasanta ruko kulira mu bulonje wekoma awo kati echo nabi ku muzadde bi kitufu muzadde okubanga atyo okuto omwana na yego omwana laga muzadde wonti okuze mami nje kuba bulonji. Mama one tata obe tag up assurance. Nti ogenda kusobola okubeera wo. Ngagwe. Ngagwe. Eroba la genti okisobola. Eroli bulungi. In fact, bwova oba twale kone jobeera. Boba jia kumanya. Banange yaguzene chino. Yaguzene chino. Bananga alibwati. Bakusanzo oli bulungi. Bisa nyusa no ogenda yokono ogamba. Enyumba no yatadde mu ebintu. Yatadde. Abazadde kizibu okuta. Abazadde kizibu okuta omwana. Enjala tajja muluma yaguze gas mwali na mulabye. Ndi mukulu. Ndi mukulu naye mamiro yajje ewaka. Nabira lunje nyo kisenge kimayi no sula. Nanga njagala genda kulaba mu kisenge kyo. Nimugambo yagala kula muje. Njagala kulaba ekisenge kyo okitegeka otya. Engoye zo zitegeketya iyeza mtawani wangu so. Nimga mami techiri naga chiri necessary. Byali byampaka ne mutwala mu kisenge. Nesi nengoye lwaki tozikola bwoti ne bwoti. Yenga alaba tonnaba. Omwana osigala oli mwana. Oyagala ayagala bere akwereze kino. Anti kati olaba nkwereza ye bikopo bibiri. Oyinza okubaba mbi ebyomwami byayatika. Nomga mami nsobola ogula ye bikopo. Niye tanakiriza nti olio yali omuto ndowooza nga talina buvunaanyizibwa. Kati abulina ekikopo kibonguka eky'omwami agula ekirala. Ye takikkiriza ogenda olaba ng'akuweereza ebikopo bibiri no bwe biti. Biriko obugambo bwe businga tusese ewaka. Ateekako my love agula obukopo bwe buti oba omumanyi obaako ebigambo my love bwe buti. Obwo agula obwo. Ogenda olaba oliawo ng'akweza ekitambala ekibika ku dining. Anti kati nakisanzeeyo oyinza okuba ekyo kyakaddiwa ate kati engeri gy'obeera bize nkumanyi. Osobola takkiriza nti kali akaana ke kaakula. Thank you so much. That is so sweet. ye tumumanyi. Thank you, Adieri. Kati ye bambi. Maama, kati ndabira da nange ndoza. Kye nali ngamba nti lwaki tandeka. Nange kati nkiraba nyinza obutaleka. Naye omwana yalina okulaga nti kati nsobola. Era bw'aba agenda kujja okukyala. Mbanga alina abagenyi ab'ensonyi abajja. Making sure oba nsonda ki. Nkuganya bali mbaga twere waggulu ku bisenge, twere wano ne wano kubanga ye bwajja. Atambula ne yeetooloola olubalaza nadde bweru. Ate ebintu bizibu. Kwolwo lwazze walaba akantu kw'otaalabye. Ebintu bizibu nnyo. Olaba kati bulangiti gy'olina ku buliri. Lwaki otaddeko eyo plain? Lwaki tosaako eriko obumuli? Nomugamba kati olaba mami. Kati ebyaffe biri bwe biti ne bwe biti. Kino naye ng'olaba ye. Alaba tonnatuusa. So muzadde tagenda kuta. Nali ne jjajja wange nga wendi ne mami waali nga bakaaba. Jjajja nga yabuuza mami ye kati olwo tomanyi mbeera ano ne neeraliikirira kati obeerawo otya. Nga bano bapasinga bupasinzi bwe bati. Namugamba andi bulungi naga kati mba njagala nzije naye amagulu. Kati ekyokulya ani akufumbira. Manyi relentless ye mulimu. Jjajja nakwasa maama jjajja abuuza muwala wali myaka 8 mwani akufumbira. Relentless yennyini. Kati kitegeeza abazadde ffenna gye tuli kizibu okuta. Naye gwe omwana omulenzi. Ve wamwe. Omuwala asigala mwana paka lwafumbirwa. Nembufumbo babalumbayo. Namwereza emmere, namwereza biki. Omuzadde asigala akuweereza n'amasuuka. Nti oli mwana. Oli mwana. Kati omulenzi tukusaba ove totya nti ogenda tandikira wa. Va. Ve wamwe.
Because the Bible eragira musajja to live and cling. Tukomawo tovao. Sasula ebisale by'essomero ng'okozesa momo obeere mbannamukisa abaana wangula school fees. Momo ekuwa obukuumi obwangu n'omukisa okuba omuwanguzi. Onyiga *165*88#. Together we are unstoppable, eyo MTN. Okuva omusajja Bible yeragira gwe to live and cling. Omusajja lwaki tugamba nti olina kweraliikirira? Bw'osoma Genesis 13 waliwo omusajja olubereberye 13 waliwo abasajja babiri nephew omu ye Luti mula Ibrahim. Luti Bible etulaga nephew wa Ibrahim mwana wa muganda we kati ne Bible eraganga abantu abali benkana bola ba conversation yaina mukwano gwe nti relative naye ate mukwano gwe bali benkana emyaka aha bwe bali babera bombi bwe batandika okubera bombi waliwo enkayana ezatandikawo mu balunzi baabwe so nga bakayana olwe ndozo olwe takate lijja bamala maziba kandira kino na buli lwobera mu nju ya kitaawo nga mugabana ebintu wagenda kuba wentalo tata wajja yomba ogenda laba nga atandika okuyomba silwa kuba nti takwagala mutandisa okugabana ebintu bate bikyamala waka ate bobo ina baganda babato ebisenge bebandisuzeemu byolimu Baina okulowooleza baganda babato babalowooleza engoye ez'okwambala ate nawe omukulu osaba engoye. Waliwo ebyo ebigenda oluyomba olugenda obeera ewaka olw'emmere temala, sinti tebamala, bagamba genda okuze. Ewaka tokyasobola kusaba nti bagulire mata okuze. Tokyasobola kati naye oluyomba olwo olwaliwo Ibrahimu yayite yaluganya kubeerawo. Ne basaba ki? Bagende naye mu kugenda Ibrahimu n'aleka Luti alonde ettaka lyayagala. Luti side gye yalonda wali amazzi ng'alaba ekifo ekyo kigenda labirira walungi nyo wagenda labirira ebisolo bye. Ibrahimu gye yagenda tewaliwo nga bw'ogamba nti amaaso g'omuntu tewaliwo kyonna kyonna. Kati enjawulo yali ku Luti ne Ibrahimu. Ibrahimu yali blessed. Yeah. Omuntu ali blessed buli walaga aloka wolaga siwe wa ku blessing simanyi wenyiza kyogera nti aha Ibrahimu teyatunulira ttaka muwa mukisa yeye nyini yatambulanga n'omukisa buli we yali nyanga Katonda ya blessing angawo kati ye Luti yalonda ki already kiri blessed yete yaina mukisa ogwo gwa Ibrahimu gwe yaina. So Ibrahimu bwe yagenda ettaka lye yalonda ono yatwala wali buli kimu naye mugenda okulaba ebyaggwa Sodoma ne Gomora gye yalonda wali walungi naye Bayibuli etulaga abantu baayo bali wicked naye nga basobola olabirira ebisolo bye. Ibrahimu talina kye yalaba tewali muddo tewali ki but because he carried the blessing with him ettaka lye lisobola okubeera blessed lwa ye. So bw'oba okimanyi ebisolo bye tebyafa basigalanga ne Luti okutuuka okuvaawo n'agenda yekka n'abaana talina kye yeetikka n'ekyo nga Katonda amuggya mu Sodoma ne Gomora agenda gyoki talina bugagga bwe yadduka nabwo byonna byonna yabirekayo. So bw'oba oli mukozi ng'oli musajja oli hardworking ne bw'ova ewaka wa kitaawo nga toyina ngoye ng'olina z'ogendeddemu ojja kuloka. Bw'oba oli musajja muntu mulamu nga karakita yo nungi n'ogattako obukozi kubanga abantu abamu banoonya emirimu naye tebali employable b'empisa zaabwe mbi kati naye bw'okizuula nti oli muntu mulungi oli mukozi fuluma gwe wennyini nnyini gy'olaga gwe agenda okufuukirayo blessing. Oba ogamba nti akazi kokonootandikira mwene obadde waliyo TV because you're blessed ojagula TV ojagula buli kimu fridge ojagigula buli kyolaba ewammwe osobola ofuna n'ekisingawo kati totya kyo ekirina okkutiisa kwe kubanga gwe wenyini teweesiga gwe
Ngochimanyi bwonove wa nyumba ya chitaone mama wo abakazi ogenda bachi usanga ngoye ngoga manze wa mama wanfuga tovao ochali mulenzi manyi bwamera wanewaka nefuga nobwala tebujjao nobwala tebujjao kachitegeza go edembe lyo ate lya bulabe lyo bulamu bo kati gojirobera omwana omulenzi wa chitaone nnyoko paka lwono tuuka ngo osobola okuyimirira gwe kana osobola okubanga osalawo n'ogamba abawala mbalabye naye nedda kino nkirabye nedda kati awuba ofuuse musajja tewali akulaba abantu abasinga abakolanga babalaba tebatera kuba bantu balungi akolaba mulaba akolaba mpane aha bampane alinda bazadde we balina akola ekintu oba bazadde baabwe we balitayenda bazadde baabwe we balitabba kati bw'omugamba nti genda obeerewe ka mu nnyumba naye yennyini yeetya teyeesobola good boy mentality ye yennyini teyeesobola kwemanejinga nga tewali bazadde my god so you're not yet a man gw'ogira obeereeka naye bw'oba okuze genda nga Ibrahimu ng'okkiriza bukkiriza nti Katonda wo ate Ibrahimu bwe yamala okwawukana ne Luti Katonda n'ayogera naye namuwakana ne bamala kwawukana kagambo li yali asibye ne Katonda okwogera naye Katonda bamala okwawukana we bati Kastono yalonda saidi eri Ibrahimu n'amugamba gitwale nze kankwate lino Katonda n'ajja n'amugamba nkuwadde Kanani namugamba abantu abamuvamu bajja kubanga desert Katonda alinze gwe kola to make a move Katonda alinze ove Bible tetulaganga ko Mary the mother of God ngali munju ya kitaawe by the way amusinkanira uwe by the way kati mu nyumba ya kitaawe Katonda gambe kolera mu kikuzaliramu agambe kusamu TV nyumba kimu agenda okugamba ku blessing ya kitaawo agambe wanongenda kuterawo fridge mukama agambe wanongenda kuwerawo abaana actually byokolera mu nyumba ya kitaawo biba bya kitaawo biba bya kitaawo banda talina bwa kuwera mukisa munju ya kitaawo agutekewa make a decision ve wamwe olabe Katonda bwagenda okukola ogena laba Katonda nga atandika okukola. Naye bw'ono ogamba nti badde nsoma wano Bible nti bw'osoma 13 chapter 13 n'osoma verse 14 ekulaga the Lord said to Abraham after Lot had parted from him. After. Not before. Namugamba look around from where you are to the north and south to the east and west all the land that you see I'll give to you and your offspring ngabavudde muno bwaba nababiri kati anako watyanga nibano mwebali so waluwe bisera nga tuino okusalawo tutambule atwegatteko kati ekitegeeza bosalawo it is your personal decision it is temoli nti no kwatagana negundi kwatagana negundi choba mukwano obanganda it is you bulungi nyo gwali nokuva gwe ali nokuva oyinza okwesiba ku muntu nti ano mukwano gwange ngo sibye dobozi lya Katonda kisobokera ddala nga yagala ku blessing engo liweka it's about you bakobanga walo nezimu businesses zenda bya bantu nga bakola babiri yes ne bafuna bwe bawukana omuna afuna nyo olina tani kugamba yala biko kuba inabye yanzi ba inabye yakola kinedda ababiri mwafuna ne waluwe kitibwa Katonda cheyegulira ngo omuntu aliye kanga gwe togenda vayo claiming ekitibwa ekyo tubadde ba partners omanyi tubadde tukola iranzi tigaba kuba magezi gange singa tali yao bwa muteka yekka na mukolera Katonda tayinza kubanga tukoze partnership business yange nawe kisache kati ngo mukisa gutu atenga gwa abana abo ngate tuli babiri Zonezona sente zetukola za febabili. Kitegeza za abana bo nabange. Kati eza abana bo kisacho ino zifuna weka. Yeah. Nti mubere musobola tandika mwenna. Kitegeza waliwo kisaye mugendo tuka mbere mwaukane. Oba magoba ge mwatagetinga gaweze
pathways. Chino chisigalewo na yo berengo line chicho cho tandike chicho linga atandise chicho. Noli atandike chicho. Chino muchebalize Katonda na yo tandike chicho cha gendo kuwela momu kisa Katonda. Ndabye nga yo gerira muchalu botunu lia luti. Katonda ya yo geranga no mutunga alieka. Kubanga chite buliomai no mukisa gwe. Techitegeza ni Katonda ya cha waluti nedda. Ogwa Ibrahim gwa ligwa Ibrahim. Era Luti yali agala Katonda era yamutaasa mu Sodoma ne Gomora. Na ye ebisuubizo byonna bye yawa Ibulayimu tabiwangako Luti. Ebbaira isinga litamwagala yali muleseeyo. Abantu be yamugamba ba descendants abalinga enfuufu like dust. Teyabagamba Luti. Yabagamba Ibulayimu. Naye atera ne Luti okuvaayo Abrahamu yamala kwegayirira. Baba nabeera ye kumi. Wanavera ya batano. Dozero lava. Wali no mukisa. Waluo lumutu wa ino mchala au kuchurch. Mchala Dr. Aisha Kasolo. Nagamba abantu. Abantu wa mulu wachio wavubuchi ya balumanyo. Sinti tiba ino opportunity gaga wala. Bali na malala nentondo. Nagamba ina muganda umu family. Alina sente. Chikuja kocho gena no mugamba mpalo ni obu kadobu tano. Olioko gene mu banko zisa. Chikuja kochi just nobera na malala. Njinze sisobola kusaba chisache. Wakiri mfe njala. Ateno sanga nga gogendo kusaba ye muto. Ne kulabira vurugu. Lagamba omuntu asobola ganda no kolera mu kampani ya muganda we. Chokanga uwa badali no kutandikira. So waliwa abantu abali blessing abali mu family Katonda nalonda mwogu kati oyomu gwalonze either mukiriza mutapinge oba mugenda fanga muli bavu gwalonze temugenda chichusa kati Ibulayimu mu family yabo Katonda gweyalonda yenga mulala webali singa bali bagala okuloka bonanga bali nakulokera kuono bali bali nalokera ku Ibulayimu. Era ne Ibulayimu yamala gamba baluti alondewo jalaga. Yenga tayagala antalo. Tayagala baukanirwa antalo eze ziliwo mu balunzi. Kati wali abantu ngentandikwa yeri mugandawo. Kakkana. Kiriza Katonda gwaise. Kiriza nti amufuseka amafuta nze nalaba pasta. Pasta simusomba. Twali ewaka atugenda kusaba prayer room. Naita sister we amudirako dala mulamu naiti. Ye aina calling kubulamu we mwega irizi. She's an intercessor. Then Katonda muntu Katonda amulaga nnyo ebi echi ebirabo ekirabo kyeki mukyalina Katonda amugira nnyo mu visions. Kati awo wajja okutulaba. Kati before amasasi egaba kuba yali ku church nga asaba so msumba yali yetaya na jinyume yali ku church nga asaba Katonda namulaga nga mu family mulimu omusaayi kati namugamba asabe kati ye nalowooza baganda be since basirikali ati babira ku missions teyalowooza na ku pastor bujingo. Kakatonda amugambye asibe, asabe, nalangira ekisiibo. Enaku kumi, nga tagenda kubeera na waka, nagenda yeyawula asabe. Kati, then munne gw'asaba naye ku church. Namugamba Katonda ndaze, nga lwo muganda wo, we Kampala. Before the shooting, ngabadde like, eringa egundi bajita gali. Ngeva mubange muchima. Denyo mkolo ne gugololu wanechi ukane dayo. Nagambo ina muganda we Kampala. Ainzo kubaba dagi nda kufana ye Katonda akozechi. Amutasiza chimiriza. Nagamba atikati. Umusai mga na nkachinachi jako na inge na kuzezo kusibaziba mulagira Katonda zuwe dayo. Afuna simu nkeira. Yeba nage. Kati ye ya jirao. Nenge chimulesa ino kusabira muganda wo. Kati pasta tumumanyi musumba nakaka na kumavivi prayer room mutowe aina mafuta kubula mubwe amusabire
Iya gamba chechindese. Kusabida moto. Kusabida mkuluwe. Mkuluwe. Because it's a calling upon her life. Techiriko miaka. Katonda ya chimulaga before it happened. Nenga tamanyani. Enando wazano kusivo kukwe kwako. Ah, katika katonda ya muwe bila giro. Ngabo laba Esther mbaibuli basiva katonda na akola. So mbaibu tulaba scenario zezenja ulo katonda na yogila na abantu be. Naga mukole chino. Standing alumbi. So, nachilaba konga kaka nye wansi wa mutowe. Amuteke kemi kono. Amusabile. Nti abantu abamute bakkiriza nti waliwo n'amafuta agaba ku muntu nga kusinga obuto kuba mwaka fananyi akatonda agambye mmasambuze fukamire mmasansabi echo bana kizibu ndozo kiraba kati nga golaba uno mwana uno mwana uno mwana asabira nti abantu fenna tulowoza emyaka ya anointing emyaka ya anointing Bible yetulaga Daudi Bible yegamba nti Saulo moyo wa mukama bwe yamuvaako omuzimu negumukako Daudi ye yakuba ntongoli ye yakuba entongoli musically ebanga bono saba kati katonda banche batamanyiti music aina the same power ngo kuogera nigamba nti kakusabire mukama akubeko mzimu. Abantu bakimanyi nti mu church okusinza okutendereza okuyimba kutwala kugoba emizimu katonda akoleramu Daudi instrument ya Yakuba Bible egamba omuzimu neguva ku Saulo nikugenda Daudi yali muto kati omuntu okukiriza omwana omutamu kubire era ye yagamba bamuleeta omulenzi kati wali abantu nga muyina okukiriza olino kukizobo ya galo watu ya gala. Akusingo buto ya mfuke kama futa. Akusingo buto yali chosen by God. To redeem your family. To redeem your clan. Echikacho. Okununule guangalio. Okununule chona ya fukidua kama futa. Chikirize chigani. Kavula scenarios nyingi mu Bible inga omoto. Mulio mungu alino kutu. Kati yoyo Daudi yali nabakulube. Yusufu. Tebafu na mubu uja. Era ite yamala nabakulira era bajja ne bavunnama kati nti omukono gwa mukama gwasigalawo kitegeza kyagambye nti kigenda bubeera gwe nobwo kigaana kati kirizanga bukyali obabo nabo napaka olikiriza maaso eizo kiriza leero okiriza leero muganda onako wa sente oba nokirizanga olina kinana nga ina kikumi ng'ogenda musabiriza mbukadde dhanyo musaba wano nokola mbukadde bono sigala ng'olina Sabiriza kati ole mukusabiriza lulingo lina chikuru. Anti kati mbukadde nabazukulu obazolo omusabiriza. Banage. Muganda wo. Bwaba yaine entandikwa ejimusaba ove wamwe. Katonda amulonza ali blessed. Tulabye abaana abato mu mafamilies. Ne basooka bakulu abofuna emirimu. Ne basooka bakulu abokulaakulana. Ne basooka oba okutambula kyonna kyonna. Nga katonda yai na wamugulide omangu enzijize. Kati ngomwana oyo. Nze nine chintu echinsesa. Echinsanyusa. Kwe kusanga baganda ba president. Nga batambula ne muhozi. Oya. Batata baba to. Bakojabi. Ababira batata. Batata. Bani kunya malala anti. Luwachi tugene tumutambuli langa tu. Tumobilizinga abantu fetuli batata be kibandi badde nabyo yalino okujanga afuka midde masaga yalino okujanga afuka midde netukala tujanga Toyota aliguru alinze muhoza je kati echo kibaito kumanya manyani yemu omufuka kama mafuta yemufuka kama mafuta kati oyo nachikiriza nze mbala bayina amamotoka gabayina obugagga bwabwe neno osanga omuntu nga tolina nangato oliku muganda wologa katonda gwajjeyo mu family olimu kumuloga oliku baana boologa chovola wango obwavu obumutebugenda tebugenda naye nobona omuloganga katonda amulonze tagenda kulonda gwe tagenda kulonda gwe ogenda mujjawo kati emikisa gye sibe girinda omukubana be
Joke jiddemu okugula kati ngo sibye bonna bonna abaana baba kuvaamu. Nga wetaga kukkiriza nti omanyi ono nno. Ye Katonda gwakkiriza mu famire. Ye sawa. Bannange abaganda ba Yusuf, olese Yusuf. Bagezaako mutta ne Katondera nako bekkubo ne bagamba mutunde. Ezo na plani za Mukama. N'atuuka n'abakulira ne bavunnama nga bakulu nnyate. Tugamba baalikkiriza okuvunnama lulinga bato. Bandikkiriza! But imagine, even in a foreign land. In a foreign land? Gatamayi na kumanya nti ono mutowa mwagumiko. Na yena, yabachunya muko. Yabachunya muko. Yena, nge nari bachunya zasika. Na wasiba kobubu. Kabuntu. Na sigaza Benjamin. Kabuntu. So, yabachunya muko na obulumi obobo na. Bibamu isa. Katokiriza kuisa muganda o, mubulumi. Ngo chizude. Waluwa mtu kwenye nari nyumiza. Ni mugamba waluwa abantu bentia. Babazade babu. Era tulina okwegendereza ennyo. Ng'oggyeko baganda b'omuntu nti biologically maama taata. Waliwo n'abantu be tuba nabo extended. Ne baganda b'oba mutaata. Usually mbataata batera okuba n'obuzibu. Kubanga bamaama gye bakoma okuba ab'enjawulo. Bamaama bamanyi okuteekamu abaana ebigambo. Yes. So engamba waliwo abantu nange bentya. Nga nandiyagadde nange omuyamba. Naye nga mutya kubanga bwe nali omuto. Waliwo olutalo ku mama wange. Nga lusibuka musaidie yeyabwe. Yeyabwe. Kati bwe mesembereza. Kali kakyaliwo. Oba. Ero jauli yanga nima magamba. Wegendereze. Abantu abo. Tebanjagalangako. Kati nawe no gambo ke. Tandikirawa. No chivako. Kati abantu abakulu mwegendereze. Abaana be mulwana nabo nga bato. Temumanyi nkya yaabwe. Omwana omu yangamba nti tubeera twagala okuyamba ewaffe. Mukyalo, twagala nnyo anko gundi, senga gundi. Naye ne wembanga ngenzeeyo. Sisobola kuwa muntu cash. Wadde cash olukumi nti ndumuwe. I cannot. Kubanga batya. It is that bad. Aha, nenga tebe nga chinzo kati chivuderero. Bwe chiri. Na ye. Kati chisache. Agatima agabia agagadeja. Katugeza tulibalu ganda. Tata yomba mama banja ulo. Chisache ne mpala na mama u. Gwe muto. No chilaba no kula nacho. Katuna naku blessing. Dalokiriza nti wengusindi kilaba na bange bajiba bere uosi basindise kukola bubi. Kale sobala na bakiriza kubela mungu ya. Choche nini chechiri mbadu gavu. Ngamba. Njaba yambire yo. Olaba nezuwela school fees. Ozitwala kusomero direct. Ma, you don't know what they will do. That is the webusiru wetulina mwa Afrika wana. Kati webusiru wana wetulina. Nti abantu ba wala na abantu webatama njinti nchaba genda vera chino. Kati ogendo tu kamu nchayo. Nga gwe walwana na ye. Gwe waloga. Katonda gwe yalonda. Kati odotia. Oinza nukuba wachuka. Na ye ni boba wachuka. Ono tachikiriza anti wachuka. Sisobo la chimanya. Era buli omajja mugamba. Wabadde nani? Mwegendereze. Ayo muntu muzibu nyo. Muntu muzibu. Bambi nga yachuka no chuka. Nina bantu benda bienga balo koka. Nina buwena inyumza ningamba. Mchalo ya lukoka. Tuina wetuali ni mulava. Nina mchalo ya lukoka. Neva nani? Mkazi yali mukambwe. Yatugoba ne kumutigwe. Netumenyeka magulu mo pifo. Mwajukule P4. Wewe nanga anawe kati ebyo gambo kya biliko nanga nanga abantu kale kitufu baloko kabachuka ne ulira akasigala yo kali sigo jo siga mu buto abantu tebera bila inza waluwo muchala simujukis ndali simumanyiri nya simanyo bandi musangano musimanyo bachali yo mulamu but the memory is so fresh in my mind. I was 7 years old nga wenali mbera. It was kind of torture. Hati wa mchalo yalina ngengerije yambo dabu danga. Na ye okuva wenavayo. I've never gone back. Na ye that memory. Buluwa mojukira. I say a prayer for her. Nti I remember. Yanko lirechikulu echechisanga. Ndi mwana. Kati naba anko lirechichamu. Nakati nchijukira. Nti nwebelanga apita kukubo erigenda webabe ilanga. Omutima gunti ya mkani nga ndi muntu mukuru. Nino msirikalo omu mukuru mugwanga muno.
namuulira ko ngaakola interview. Mm. Nganyumya kubula mbo bwekito nanyumya ku step mother we nagamba yagende yo Kongo ne tata we je yali akolera. Mm. Kati nagamba naye nasigala yeyo. Nagana simanyi bwe musanga kyenyinza mukola mukazi yandisa kamulali. Nga buli mmere jampa tata abataliwo inobera mu kamulali. Kati ngenjale nnuma naye nga ninojjirya. Nintuuka ne mmanyira kamulali. Omubiri gwange ne gufuna ulcers nefuna nga kamulali nga naye omukazi oyo njagala mmulabeko. Sina maama mukazi tosobola muyita maama. There is no, it doesn't come easy. Omanyi obuzibu nti n'abaana b'oyo omuntu alina okubanga waabasanga abateeka at a distance nti ne taata ne wabanga agezaako bayamba okubondinga kizibu. It's very hard. Mm. Nsigo gy'osize ku mwana omuto, and it's very serious. Kati abantu abamu bw'oba olina omukisa Katonda nga gubadde mu famire gutapinge tolwana na muntu. Yeah. Kubanga abaana kati abaana baffe tubayigiriza sonyiwa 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 naye obwongo busigalamu omuntu oyo era wadde amusonyiye. Tusonyiwa naye tetwerabira. Kye tetwerabira. Kizibu. Tetwerabira. So kati omusajja yenna oyinza okubogamba sirina we ntandikira noonya mu famire yammwe. Mulabika mulimu entandikwa Katonda gye yakuwa naye oyina amalala. Ayinza n'okuba ng'omwana oyo si wa maama wo. Katonda gw'owadde omukisa. Mama mm-hmm. minaga temugenda nga mweyo mubasaba ki? Bola kuba baina sente. Oyo mama wo. Gwekiriza utapinge mafuta Katonda gatadde ku muntu oyo. Mm-hmm. Ayinza okubanga n'omwana oyo. Si wa kitaawo. Muyinza kuba mugattaba mama, lakuba bagattaba mama tebatera kulwanagana. Mm-hmm. Tebatera kulwanagana era baluwa abamu abasiruwala. So kyonna kyonna wayinza okuba waluwa ekibaawula. Nenaye ne bwe mubanga tata y'omu, maama y'omu naye nga mutoowo. Kakkiriza. Kakkana. Hmm. Kakkana kubanga Katonda ayinza okuba nga ye paathi ey'obugagga eri awo. Nga Katonda ky'ayagala, just okakkane. Kasita onokkakkana ne bwakuwa omutwalo gumu, omuntu alina omukisa ssente ze ziroka. Nze sente ze era nze ngamba nti ezansala kasino sina kye nagulamu sina kye ndabaawo nti nagula kino ne mmanya sente zaaliko amaziga mangi ezo. Mm. Tezaaliko mukisa. Naye n'olaba nti n'okola ku salt ne bakuwa emitwalo gy'oba abiri. Mm. N'omanya nti ziweredde omwana. Yeah, yeah. N'omanya nti ziri wano. Ng'ozirabako nti zirina kye zikoze. So waliwo sente omuntu ng'alina omukisa. Mm. Bible etulaga abatume engoye zaabwe. Mm. Abantu no, engoye zaabwe zaabangako okuwonya. Nga bw'olaba Yesu olugoye lwe. Mm. Oli omukyalo w'ekikulu kuto yakwata ku lugoye lwe. Naawona. Naawona omuntu aliko amafuta. Eriya bwe yali agenda. Erisa. Omunagiro gwe yali ayagala. So waliwo ekisa ekiba ku bintu by'omuntu ali blessed. Omutuma omu kyali kisiikirize ne kiwonya. Kisiikirize. Can you imagine? Omuntu ali blessed abeera blessed. Omuntu ali blessed aba blessed. Jawa amalala, jawa entondo. Kakkana. Look from within. Olina okubanga olinawo w'osobola okutandikira. Tusonde ssente okuzimba Pentagon nga tuyita mu nkola zaffe ezimanyiddwa kwa nkuwa ya FlexiPay. Okwata essimu yo n'onyiga *291#. N'olondako omutendera namba 2 gugamba pay merchant n'oteekamu merchant code. Merchant code eri 0070 n'oteekamu omuwendo gw'ensimbi n'oteekamu reason. Reason osobola okuteekamu church oba HPMI oba Pentagon n'oweereza ku number 1. Number 1 oba okakasa nti ssente oziwa House of Prayer Ministries International olwo n'oteekamu PIN. Tuzimbe ennyumba ya Mukama nga tetukoowa. Akatale keka. Ebiseera ebimu twetaaga byonna bye tufunye Katonda byatuwadde ne tusooka tubisirikira. N'osooka obisirikira kubanga omulabe si musanyufu. N'abantu tebasobola kusanyuka nga sitaani yabakozesa. Ebintu ebimu sitaani yabirumba amaze biraba oba amaze biwulira ng'obyogerako. So ebimu birinde ebiro byabyo ebituufu. Bw'abanga omwana tonnamuzaala wandirese posting olubuto lwo ku social media. Wandirulese. Bw'oba wataddeyo ebbaluwa ez'okusaba omulimu teweetaaga gwogerako nga tonnagufuna. Ate era ne bw'oba ogufunye
Mala probation. Mala. Walwo stages ezokutte ebintu. Wandizi sirikide. Ye stage ya chovola bo kuchala kwabanga kwa bantu batono kubanga omusajja abatanna kuwasa. Okwanjula abakumaze. Naye abasinga batandikanga kuloga nga bamaze tegeera kuchala. Chovola kwabanga kwa batono ere nnaku zine ebizibu awebiri abasinga bafuna ebizibu mu baby shower. Singa bamaze kuzaala. Bridal shower ebizibu mwebiva. Singa embaga ewedde. Stanta asobola kulemesa nga adda mabega. Agamanyi tagalina. Neye nyini nyini. Achimanyi. Tasobola kudda mabega kujja omu kama kye yakoze. Ekintu nga agenda luwana nawe kukiri maaso. Sirikako. Ebintu ebimu tobyogera. The devil cannot abort what he hasn't had.